okutwala omukisa guno ogumpeereddwa okwaniriza jjajja Kayiira. Ssebo jjajja, nkusaba ojje oyogereko gye tuli. Nteka kwebaza mu ngeri ejawe omukyala oba muzzukulu wa nsamba okwewaayo. Omukyala bw'amanya olulimi, mumanya nti n'abaana be bajja kuba bateekeddwateekeddwa bulungi. Era nkusaba oleme kwegaya naye n'abakyala balaba bongere okujjumbira puroguraamu zino. Nebaza n'abo bonna abaasooka mu kubbinkana okutuuka we mutuuse leero ku mutendera guno gwe nsuubira nti gubadde tekubadde naka kuyisa mukka mu kiseera naye mwebale. Era njagala basibirira nti tutandise butandisi Delta TV n'abakikulembera bonna okulanga bateekawo gundi eno puroguraamu eno. Tujja jjongera ogiwagira, tujja jjongera ogiwuliriza, ate tujja jjongera okulaba nti tufuna abavujirizi, kubanga abavujirizi bano kwewaayo. Mpozi kyenjagala okuwabula nti olulimi si lwa Kabaka, olulimi lwaffe fe lulimi ate fe bwa Kabaka. N'olwekyo bwe tutabeerawo tuba tetulina kyetukoze. Mu ngeri y'enjawulo njaga kuwaayo obutabo bwange buno. Akatabo kano kakwata ku obusika n'okusika mu Buganda naye nga kakulambika ebintu byonna, emitendo egiyitwamu okuteekateeka olumbe, ebikozesebwa mu lumbe, baani abateekeddwa obikola, n'emigozo bano gyonna egibaddewo omuntu bw'anaakeeyambisa kajja muyamba. Era nnyakusaba saabalamuzi abeere nti obutabo buno naddala bano abali wano abasatu kubadde kubulako akatabo kamu naye nnyakkabawa nga nfulumye mu studio bakatwale ng'ekirabo eky'olunaku olwaleero. Sijja kumala budde ne nyongera kwebaza naddala abakulembeze ba Delta TV, abalabi ba Delta TV n'ababbinkanyi, kubanga senga walanga ne babanga tebaliiwo wakula Ennume teyali badde mubbugumule tusanze kati. N'abavujirizi nsaba bagamba akuwayo kwokola ki woowa kakati abavujirizi bano mubawagire basobola okubeera nti emirimu gyabwe gikola ki gitambula. N'ebigambo ebyo nziramu okwebaza saabalamuzi omusoyisoyi n'esaabawandiisi wawakula Ennume nti puroguraamu eno wadde luli twasooka ku rediyo Simba ne tulabayo puroguraamu endala ne tugenda ku CBS ne tulabayo naye wakula Ennume yesoose ku TV obutereevu. N'olwekyo mwebale nnyo, mwebalire ddala, Katonda abatukuume.